Sabiti ewedde abaali abakulembeze b'ekibiina ekya National Unity Reconciliation and Development Party ekyeyubula ne kifuuka National Unity Platform okuli Moses Kibalama Nkonge ne Paulo Simbwa Kagombe baalangirira tibakkaanyizza n'abakulembeze ba National Unity Platform tira n'okusika omuguwa okubaddewo nakwo bakuvuddeko. Wabula kinajjukirwa nti bano mu mwaka oguyise baasinziira mu kkooti enkulu ne bategeeza nti okukyusibwa kw'obwannannyini obw'ekibiina ekya NUP nti kwakolebwa mu bukyamu. Wabula omusango omulamuzi Musa Sekana n'agugoba ne babanga batengejjedde busanga asaba oluwanga obulamu. Bano oluvannyuma baddayo mu kkooti okujulira okutuuka sabbiiti ewedde ate lwe baalangiridde tibavudde mu by'okugugulana n'ekibiina kya NUP baleme kufuuka kagulumale ng'omukazi alya n'abaddu. Mu katundu kaffe kanaka nze nga bwe ndaba tukuleetedde Paulo Kagombe Simbwa ng'aliko byannyonnyola mu bibuuzo ebimubuuziddwa Kyazi Mugerwa Kiggundu. Mwami Simbwa. Ebo. Mwalangiridde nti bye mwali mwateeka mu kkooti ebyokuwakanya okutwalibwa kw'ekibiina mwabivuddemu. Tukutte ebbanga ddene lya myaka ebiri okuva mu 2019 mwami Kyagulanyi ngazze ne tubeera of course misunderstandings zibeerawo. Naye nga ziva ku ki? Ebyo biri so intano era y'ensonga lwaki twabiriza olovingidde munda mu kibiina. Mwami Simbwa, kiki ekyakuwaliriza ne gwe n'ekibalama okugamba nti mubivuddeko ebyokugulana? Of course ekibiina ffe twakitandika ne mukikwasa obukulembeze obupya. Tetwakikwasa obukulembeze obupya, nze sini administrative secretary w'ekibiina. Naye obeerayo ku kitebe? Kye nkugambye nti wabaddewo stand off weebeerawo teyeetaagisa poliisi ogiriza olovinga, wabula mutuulanga abantu ab'omu nnyumba. Kakati ate omusango gwe mwali mwatwala mu kkooti? Abantu we nkugambira nti mwenga bannamawulire tetubitegeera. Nze otunuulire empapula zagenda mu kkooti, nze ndi muwawaabirwa namba 9, mwami Kibalama muwawaabirwa namba 2. So tetugendangako mu kkooti, naye naffe twatwalibwa mu kkooti ne batuwawaabira bannaffe abamu. Kakati ate bannammwe mwatudde nabo okukola tutya? Anti mwe mwakkaanyiza n'abakulu mu kibiina abaliwo kati ate abaali babawawaabira? NUP erina obukulembeze, NUP erina ba members, naye mba nga mukola decisions ezimu ndowooza nti wabeerawo organiziza party ezituula ne zisalawo ku nsonga enkulu ezitwala ekibiina mu maaso. Kakati ze zaatudde bwe muba nga mutudde ng'abakulembeze ne mu resolving ensonga ku lw'obulungi bw'ekibiina tewabeerawo obuzibu. Kkooti omulamuzi Sekana bwe yagoba omusango guli mwaddayo ne tukola tutya? Ne mwapiiringa mwemwembi ababiri kati ogwo musango mugenda gujjayo? Ensonga twazimaliriza, tetukyalina buzibu na kibiina kyaffe era tuwa abawagizi ba assurance ngaffe ekibiina tetulina problem. Era bwe mwali mukwata ekibiina kiwa Kyagulanyi mwabyogera? Mwami Kyagulanyi tetwamuwa kibiina, yajjanga memba mu kibiina era n'alondebwa. Aha, naye ate ebimu kwe mwayogera mu kkooti mwagambye ebiwandiiko? Kati nno tetuli mu kkooti sawa zino. Naye ati kakati waliwo ababoogerera eyo n'ebbali? Aboogerera ebbali bajje wali ku kitebe ekamwokya tujja bannyonnyola. Bagamba muyina ebyammwe bye mwagala bye munoonya? Problemu eriwo eri emu, tetubinoonyeza mu NRM, tetubinoonyeza mu FDC, tubinoonyeza mu NUP. Ngaakati twalabako n'amagye nga ge gabalina. Omwogezi w'amagye omumanyi? Brigade ya byekwaso. Omukubirako ku ssimu n'omubuuzo. Kati ate gaali gabakuumira ki? Buli munnayuganda yenna kimukakatako mu buli mbeera yonna okuba nti amagye ga bannayuganda si ga Mwami Museveni. Kati g'amagye gakyabakuuma? Nakati ne bwe nkuba essimu era bajja ne bankuuma. Naye nga bakuumira ki? Abalala bannayuganda nga tebabakuuma? Ofuna okutiisibwatiisibwa? Security muganda wange na wano ndi ku luguudo mpaki, nze ku luguudo ndaba aba traffic abali wano bali mu security. Kaakati bano bannayuganda be wanyiiza bannakibiina be mwanyiiza onaabeetondera gwe ne munno Mwami Kibalama? Tetuli ku ssomero nti tusoma, twanyiiziza omusomesa kandowooze nti twanyiiza ba FDC, mwanyiiza ba NRM, mwanyiiza ba NUP gye twetandikira ffe ffennyini. Anti mbwe baagala mwetondi baveeyo bakole statement mu mawulire batugambe tugende twetonde era tujja kwetonda bwe banaagikola statement. But this is a party. Kati ogenze ng'ende mbaale ntuule mbaale neetondera abantu b'embaale muganda wange? Temuli efuula maaso eyo gwe nga gwe okibrandinganga ffe abeefuula, naye kisinziira ku bibaddewo? Ebibaddewo bibaddewo byawedde, eggwanga lino livudde wala okutu